Okimanyi nti abasajja bano bonoona ssente z'omuwi w'omusolo. Ne mweta drone 5 ku Nalukoola ku just MP Kawempe, ne mweta drone 5. Nga zikola ki? Zikuba drive. Kisi kuyitamu kutisa butisa bantu, kuteekawo insecurity nga balinga abaga kyokka baba bagenda Konyi yabalema okukwata ba ADF bali eri bakyali Konyi yeetonda, Konyi bamukuba nnyo. Ne muleta drone ku Nalukoola, ne muleta just ku baana abambadde red bu red, abaana abambadde obwambazi red red, just overall za red, ne mubaleta mu drone. Abaana ate abaana banyumidde, batandise n'okukola eza black eza jat kanazo kale kabazambale, anti mwe mutandise obibaleeta kabazambale kale nazo mubakube mubakubire ate okwambala black, anti mwabalemesezza red, kati kabambale black. Era banaava mu black nga bambala white, kale kala zonna nga zifuuka z'amagye. Lubalusewa TV, mazima ku mazima. Matugga Estates Properties natera tukutuusizaako plots ku bbeeyi layisi ddala, ku bbeeyi layisi ddala, okuviira ddala ku miliyoni 4. Matugga Kasaalirwe tulina estate yaffe empya gye tugguddewo ya miliyoni 4, futi 25 ku 40, ziri kumpi n'ekkubo, access road weeziri. So osobola okujja netukulambuza n'osobola okuba nga weewangulira plots zino, fuuti 25 ku 40 ku miliyoni 4. Tulina ne estate yaffe nayo ng'eri Matugga Kasaalirwe, eno nga fuuti 25 ku 40 ya miliyoni 6, wabula ng'eno eri ku kkubo ddala, eviira ddala ku kkubo ddala eriva ematugga okudda ekasaalirwe. So naye mugyeyune tubeere nga tugibatuusaako. Tusazeewo okubawa offer eno olw'omwaka omupya ogutandika, ne tugamba katubayiwemu ate ebipya ku bbeeyi layisi. Fuuti 25 ku 40 tulinayo ey'emiliyoni 4, ne tubeerawo ne fuuti 25 ku 40 ey'emiliyoni 6. Kisinziira wa w'oyagadde na buwanvu ki bw'oba oyagala. Tulina ne estate yaffe empya eri ematugga Sanga, nga wakava mu tawuni y'Essanga ng'odda Eggombe ku luguudo oluva ematugga okudda Essemuto. Eno kumpi eri ku kkubaawo mita nga 2 byokka okuva ku kkubo, fuuti 50 ku 100 ya miliyoni 27. Eno yakyapa, olumala okusasula ogenda n'ekyapa kyo mu ngalo. So mutweyino tubeere nga tubatuusaako ebyakabi. Ffe Bamatugga Estates Properties. Lubalusewa TV, mazima ku mazima. Okay, tukwebaza gwe wenakyatwekumiddeyo ku Lubalusewa TV. Aje Samuel Gemanya, buli wondaba omanya programu Nsonga ku Nsonga eba emaze okuba nga eyingirawo wano ku Lubalusewa TV. Tuli ku mikutu migatta abantu okuli ogwa YouTube channel, tuli ku Facebook page sako ne TikTok. Tugoberereko, commentingo, likinge, tusobole okuba nga tutambuza ensonga eno nga bweyina okubeera. Abateekamu ensimbi ye Mosh Media. Producer ogenda kubira ku Mosh Media oyo madde mwagalamu. Mosh Media tukutumirako nnyo nnyo, ate nga jjukira tuteekamu ensimbi ne tusobola okuba nga tutambuza ensonga nga bweri. Mbaka wuno ankubira badde mwagala. Okay, netusobola okuba nga tutambuza ensonga nga bweri. Mosh Media bakola ku bifaananyi. Oyagala ki? Oyagala kuba bifaananyi byakwanjula, mbaga, graduation, byonna Mosh Media osobola okuba nga omwekwata. Sunset Junior Schools nabo balina branches 3, basangibwa wali ematugga, balina branch ekawanda sako ne Kawempe. Ye Sunset Junior School ekyenjawulo kye balina, ate ng'ennaku z'omwezi 8 lw'omukaaga luno, ejja kuba Women's Day, balinayo ekivulu kya King Sir nga wawerekeddwako abayimbi nga Maureen Nantume saako ne Kalo Nantongo. Mugendeeyo, okuyingira 10,000, 30,000 VIP, ate table ya 30,000. Okay, waliyo ebyokulya, ebisulo byonna bya mulembe nnyo nnyo nnyini ddala. Lunaku olwaleero program Nsonga ku Nsonga tugenda kuba tuyita mu byatambudde bingi nnyo. Kawempe yawuumye bantu kajjamu baakawulidde. Honorable Principal Bobi Wine, president wa NUP, yasobodde okuba nga akyalako wali e Kawempe ng'anoonyeza munnakibiina kyabwe n'Alukola Elias. Elias sebo yakubye n'omuziki. Okay, producer, mpa omugenyi waffe tusobole okuba ate nga tusimbulirawo wennyini nnyini nnyini. Buuza ku bantu tusobole okuba ate nga tweyongerayo. Nsanyusa okulaba nati. Nange nsanyusa okukusanga. Nga bulijjo Lule Bombo Road, abatulaba mwenna mwenna mbalamusiza era mbebaza okutulaba n'okutugoberera. Mwebale commentinga ya na mwebale kutuwa budde bwammwe, tweyanziza tweyanzeege. Mwebale na kwagala nsi yammwe. Okusooka ngenda kusooka nebaze abantu bano bagezezaako okutuusa obuyambi ne service eri bannansi oba eri abantu aba bulijjo. Nebaza Honorable Ndiwalana, Honorable Alan Mayanja, Honorable ono wawaffe weno ono onani Seruki Serukenya ne Lutamaguzi. Webaza tu omuntu ate mwebale just mumanyi face ye erinnya lye linsumbuwamu. Naye mbebaza mwenna ba honorable okulaba nti constituency zammwe mukoze okusinga ba honorable abalala. Muwadde obuyambi kanisa, emizikiti, muwadde obuyambi, muwadde support amalwaliro, mother kits. Bami ba honorable mwebale mugogodde, mukoze bulungi bwansi. Mukoze bulungi bwansi, mukubiriza abantu okulima emmwanyi. Mwebale nnyo, mwebale ddala omulimu ogwo nti osanga nti singa bonna bonna abaka babadde bakola ekintu kye mukola kyandibadde kirungi eri eggwanga lyaffe Uganda. Okay. Tubebaza mwenna abagezaako tugoberera wano ku Lubalusewa TV. Ntumirako Bernard Muwanga, kansubira oli bulungi. Shirumatic ogamba otya? Shiru Chiru si Shiru. Tugenda kubanga tutandikirawo Catholic Church yavuddeyo agikulira bamuyita abamusumba mpozi Reverend abamusumba Reverend tali eno mu Church of Uganda era nabo babeera ba Reverend. Kale nze kanjuga erinnya ye Paul Ssemwogerere yavuddeyo n'agamba bannange oyo Reverend akulira Bakatuliki. Kale tutambulira awo akulira Bakatuliki talina koola eno tagina koola. Sababu Church of Uganda ibeera mu Reverend ndozo lya Reverend Father kitegeereka. Tugendera awo. Okay, yavuddeyo n'ategeeza gavumenti nti bannange anno kyensinga okukakasa buli abeera awo mu Bakatuliki awo aba teyeerya ntama n'omugenzi Sipuriyani baba tebeerya ntama va mu bano abali eno batakiteekawo. Yagambye bwe ba gavumenti mulya temwagala byakalulu mubijjewo. Kituufu, mubijjewo era mutuufu nnyo. Naye aba opposition nga mubayisa bubi. Yavuddeyo nga mukambwe nnyo. Akati olowooza ekyo kirina kye kiyinza okukyusa ku gavumenti? Kijirumi okukyusa kyandibadde tekigikyusa kuba kyandibadde tekireetera gavumenti kuba yabyogera kireetera mukulembeze nga Nalukola bamugaana bugaanyi kukola kiwe bamukubira. Naye era walabye ebyabadde olunaku lw'eggulo. Kakati bannayuganda tulina ebintu ebimu bye twerabira bye tubuusa amaaso nti sawa zino asobola okwogera nekigaana, asobola okwogera nekigaana omukulembeze okuva ku ntebe, naye ate kiswaza obukulembeze bwe ne kiswaza obukulembeze bwe ne bakulembera nabo, kubanga bakulembera nabo gavumenti gyetukanga tekyaswala. Abantu bakulembera nabo kituufu, abantu bakulembera nabo tebava mu makanisa, tebava mu makaliziya, balaga bannaddiini nnyo nnyo nnyo, kyokka oli bakulembera nabo era oli abeera waggulu bo babeera mu ffe mu bantu, era command zino ziva mu ffe bano abatuuka mu bantu. Kakati osanga omunnaddiini n'avaayo n'akola statement eyo teba nyangu, eba y'amaanyi, kubanga bannaddiini abo badde bamaze ebbanga ddene nga bafuuse bakyesirikidde, naye ng'ate ensi efugwa bannaddiini. Abo bannaddiini we batali n'abalamuzi ensi tegenda mu maaso. Abalamuzi ne bannaddiini bantu bankizo nnyo. Nga nyina Reverend gwenkyaza wano buli dakika bamukomentinga nga bagenda omukwata. Balina mukomenti, bali mumutisatisa kubanga bakimanyi nti abasinga bafuuse kyesirikidde. Naye era nabo boolaba bavaayo abakulu ne boogera, bavaayo okulwa bano abali wansi. Father Mukibi omumanyi, oyo yeerya entama, oyo Mukibi teyeerya ntama. Awo bamukibi, singa tufuna bamukibi waggulu eri ekibi kyonna kyali okitegeera omutegedde. Singa tufunanga abo nga be bali waggulu wali, yeah? Tuba tumaze okukyusa, tuba tumaze okukyusaako ebintu ebimu mu ggwanga muno. Kakati okusooka njagala musooke mumanye ekibinja ekyo ekikuba abantu. Mujjukireko emabega waliwo ekibinja kye bayitanga Black Mamba, abayambalanga t-shirt za black ne bakubanga abantu, bakubako n'abaana b'emasomero mu Costa. Mwerabidde ekibinja ekyo. Kakati ekibinja ekyo mulowooza nti waba Museveni asobola okutegeera omubbi abbise emmundu ng'ali Rakai, ali Mutukula, ali Ggulu, naye nga mubbi abbisa mmundu, kyogamba ekyo ekibinja ekiba nga kikuba abantu mu Kampala tayinza kitegeera. Waba nga basobola okukwata ba bodaboda bakuba obutayimbwa, abakuba obuyondo, ababbi ba boda, ababbi ababba bodaboda nga bakuba ba boda obuyondo, nga basobola obadetectinga ne babakwata, ababba mobile money, ababba abanyakula obusimu, ababba ssente za banka, esimanyi ez'abaana abazitwala mu banka n'okuzijjayo. Oba basobola okukwata abantu abo, kyogamba tebasobola kukwata abantu bali mu kibuga wakati omuli first division ey'amagye, abantu abamukolera emirimu egimenya amateeka, egimukuumira mu buyinza. Kati aba alina okuba ne bakigattobe. Kati abo bakigattobe omukulembeze bo abatuma ng'era order bagijja waggulu eri ku top. Seno mubaddamulira, seno muba IGP, seno muba Felix Kuraije be muli mukuleekaanira, nga order bagijja awantu ezo order yaabo abajjaati eva mu bantu abo bajjino babiri bokka be bali mu order eyo. Kakati ekyo tekiddawo ne kibeewuunyisa, naye mwebaze Katonda nti weekiri. Mwebaze Katonda nti emiggo bagibakuba misana. Mwebaze Katonda nti mukiraba nako, naye musaasire abo abawambibwa ekiro, musaasire abo abawambibwa nga ne kamera teziriiwo, ate musaasire abo abakubwa emiggo nga tewali wadde ne kamera wadde ne ki. Olabye omwana ono gwe baasudde Makindye, alina bazadde be abali Empigi. Kati oyo omwana we yakwatibwa tewali yaliwo akwata kamera. We yakubwa tewali n'omu yaliwo, tewali n'omu eyaliwo eyakwata ki? Eyakwata kamera oba eyakwata vidiyo yonna ng'ebyo byonna bimutuusibwako. Kati saasira oyo. Kati nno mmwe abaliwo mmwe mwesiimye nti ebyo byonna bibatuukako nti waliwo kamera ezikola ki? Eziraba. Naye mbadde ngezaako bajjaako emabega mbabuulira akabinja ako akaaliwo ke baayitanga Black Mamba. Black Mamba akabinja ako kaali kakola atya? Kakola ki? Akabinja ako aka Black Mamba kaazikira. We kaazikira weebuuze erinnya Black Mamba lyaggwawo. Erinnya we liggwawo ne uniform n'evaawo, kubanga zizaali t-shirt mbu Black Mamba. Kati erinnya we livaawo ne t-shirt ne zivaawo ne zookebwa, omuntu ye yavaawo. Eyali akatandise yavaawo, oba yava mu gavumenti yafa. Ekyeza t-shirt za black n'ebyali birala kuba ate bye bambala kati bya black. Kakati kyengezaako okukulaga kikino nti lwaki jaati we baali jaati ejja teyajjira mu kalanda nejjira mu black. Era nkubuuza nti aba Black Mamba we bagijjaawo Black Mamba abo abaali mu kabinja ako baalagawa? Era Sadolin we yeeyubula ne yeeyita bagita atya, eno bagita batya eno, Plascom. Sadolin yavaamu Plascom nga babuzaabuza musolo nti omusolo mungi mu Sadolin, tuguze mu Plascom tukole Plascom, naye nga company yemu, products ezimu, tukole company empya tusobole okudodginga omusolo guli. Ebyo mbadde sibimanyi. Aha, okimanyi nti Celtel, Celtel wali ogimanyi? Celtel okimanyi nti mwemuva gundi, mwemuva Mwe muva bagita atya? Airtel. Airtel. Simanyi. Byonna gw'ombuuza. Aha. Kakati kyengi kiyongezaako okugamba nti waliwo kye bayita rebranding. Nti kino nze mbadde mmanyi nti kampuni eri evaawo ne waleeta endala. Nga bw'olaba nti twalina UEB ne tuddako Umeme ne tuddako bwe tutyo. Kakati naye ng'eva mu ki? Kakati kyengezaako okukulaga nti ngawo nga Soltel weyavaamu Airtel. Nti Black Mamba weyavaawo kiki yaddamu ki, yeeyubulira mu ki, nti yeeyubulira mu Jati. Kati ebikolwa tebisobola kwawukana n'ebiri ebyo kubanga bo bakyatondebwa oba kyakuliyetingibwa kukola ebyo, era neyakikuliyetinga akyaliwo mulamu. Nti kati saazo naye mugamba nti nemukuba Jati eveewo nga babadde mu Jati bakyali balamu, mugenda bajjamu bateeke mu ki? Endala ejja kubeera CUP, kiba kigambo kyekyo CUP kigambo ejja kuba kapu nga yebakuba emiggo mu buwanvu bwakyo. Anti kati eri yali Black Mamba ne mukomplaininga lererere nevaawo newayitira Jati. Ne kati Jati egenda bakubira endulu mugambe buli omu agyeganye, poliisi egyeganye, UPDF egyeganye. Naye ne nkugamba nti omubbi abbise emmundu nga abba kiro talina gwakugamba nti abba misana mwenna munda ye mundikodinga n'okundikodinga. Gavumenti eno ya President Yoweri Kaguta Museveni ekumukwata. Ebigambo bya Paul Ssemwogerere bye yayogedde Ssaabasumba birina kye biyinza okukyusa ku nkola ya gavumenti oba abakuumaddembe bye bakola abantu. Bw'aba yabyogedde nga yakomyawo tebirina kye bigenda kukola. Ate alina kukola ki? Buli lunaku buli wakwata microphone ky'alina okukola. Buli wakwata microphone ekifuusiza Kyagulanyi okuba nti w'amaanyi. Buli wakwata microphone owulira ayogera ku kintu kyekimu, ayogera ku kimu dictator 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 dictator, kubanga abantu kye baagala okuwulira. Olunaku lw'eggulo wabaddeko mu Kawempe? Nabaddemu. Wabadde Kawempe bwe yawuumye? Kawempe yawuumye, teyawuumye naye wabula yakyankalanye. Banna mpozi producer Nalukoola yayimbye luyimba ki? Misege misege. So n'alutunyonyo bulungi nnyo. Ate amanyi n'odduwunzika. Kakati oli kanso omulabe. So n'akalulu agenda kukalya. Si agenda kukalya, akalulu kake naye okusalawo kuli eri bo. Okusalawo kuli eri bo. Okusalawo kuli eri bo. Nti akalulu ko kaabwe. Nga bw'olaba Kyagulanyi bwe yasalawo n'agamba nti akalulu nkawangudde naye oli ansinzizza amaanyi kayeerangirire. Omusango n'agujja ne mu kkooti n'agwa kkooti y'abantu. Okutandika okunoonya akalulu kiri mu mateeka. Mama jawo kansumululireko naawe. Bambi. Kakati okunoonya akalulu kiri mu mateeka. Kiri mu mateeka. Electoral Commission yabata okunoonya akalulu. Yes. Lwaki badde babagaana okugenda e Kawempe? Anti Electoral Commission agikulira era abagaana era abalemesa okukanoonya. Era yamukola ki? Nga aganaga bamukkiriza waawe Kawempe. Kubanga si w'amaanyi. Ddiikuula. Kakole nga mujja watera okukola. Kakati kubanga aganaga si w'amaanyi. Fumitamu nga bbiri. Munnange tojja kumbonyaabonya. Webale. Webigulire. Webigulire maama. Kakati aganaga talina maanyi. Otegedde ekintu ekyo? Kati y'ensonga lwaki yakola by'alina okukola. Omuntu alina amaanyi alina threat ye NUP. Kubanga balaba nti NUP akalulu kaabwe. Ate baagala kuteekawo mbeera babateekemu fear kati. Obateekamu fear kati nti singa anything goes wrong ne balangirira owa NRM bamulangirira nti bino bye bazze nga abakola bakubye emigo bamenye ebigere bakoze biki, bagenda batwakyasobola kuddamu kuteekawo mbeera yonna yeekalakaasa nti lwaki mulangiridde omulala tawangudde kalulu. Kitegeeza baba bajja kugenda mu kkooti. Kati baba bagenda mu kkooti ng'ono ye asigala alayira afuga omwaka gwagumalako, kati omusango bajja gusala 2027. Kyaggwayo dda. Kati balina basula mu jjaati kati batuuke wali mu kulonda mu kulangira balangira. Naye nalabye abaana abamu nga bakasuka omukono. Kyagulanyi tasobola kufuna baana balinga ffe we twali 2021. Eggaali ya 2021 yali ndala. Ate mwakola kimu. Anti nkubule eggaali ya 2021. Mwezi kyenda bwe mwasinga okukola kweryamu. Kuliriza eggaali ya 2021. Ate kyogaba balyamu enkwe baggwayo omanyi na kati ekikyalimu. Na kwepiicha kwaliyo. Okwabasente bakadama. Okwabasikaye ne ba Map Media. Ne Map nno yakomyewo ssebo. Teyakomyewo mu NUP, akola bibi, akola mulimu gwe kuba kamera ziri. Agenda akolereko mu FDC. Bakadama bamukolera. Eno mu NUP anti mweyajja buli kimu. Mweyajja mu buli kimu. Mwafunidde entandikwa ya mwaddidde engulu. Ate abamu wabyalina bawagizi ba NUP. Kati alina kulemezaamu kukola gije kukolera abawagizi. Gy'okumanya yabadde show ne Blasio Zambali namulabyeko. Oyo musajja mulamu nnyo oyo. Yabakubyewo ssebo n'abaleeterawo alina bukotisi bwe yaleese okuva eri. Bamuyita ani ogwo yayogeddeko? Esmond Tutu. Ekisooka musajja oyo Blasio yagereye munnamawulire agera. Bwe kiri teyerya ntama. Big up Blasio. Ate twagala omuntu olaba ffe mu kwagala change ya bannankyukakyuka. Ffe twagala change. Nze ndi munnankyukakyuka naye sirina kibiina. Sirina kibiina. Ekibiina kye nali njagalira enkyukakyuka kyatuleka mu bbanga. Kati ne nsigala awo nga ndi munnankyukakyuka atalina kibiina. Naye bangamba mbu struggle tolina gibeeramu lwakuba oli wali nnyo ku Bobi oba ki ne bw'obeera eno mu struggle. Kakati ekizibu ky'abaana ba NUP kye batamanyi, balowooza buli ali mu struggle. Olina ssente ya Bobi Wine. Ate kyala olina kuvuma mukulembeze, olina kuvuma bantu, olina kukola ki. Oyo si ye muntu ali mu struggle. No, no, no. Kubanga si ffenna tumanyi okuvuma. Ate naffe ne tuwandiba tumanyi okuvuma. Tekyetaagisa nti okukola. Kuba neyalidde kaadi tamanyi kuvuma Nalukoola. Okitegedde nti si nti buli wa struggle alina kubanga amanyi okuvuma. Amanyi okuvuma bamubeereyo mutuvumire awo bwe mwagala okuvuma, it's okay. Nalukoola asobola ekigambo nti koma nnyoko. Tasobola kimala, tasobola kimalayo. Lwakimalayo aba yasumagidde nadda. Aba yasumagidde musajja we, tasobola kimalayo ekyo ekigambo. Naye mu Parliament yabagala abantu abali speed awo. Parliament yonna si ya speed. Kati parliament etaaga bantu ba bwongo. Kuba kati twetaaga kati okukola amateeka. Twetaaga okuddamu okuinstallinga amateeka. Blasio asobola okulya Nansana. Asobola ajja kugirya. Era anamwesimbako yenna ajja kufuna obululu bubiri, Blasio ajja kufuna obusigazi. Kati oba mumye kaadi. Tebasobola gimumma. Tebasobola. Kuba kati Kyagulanyi ffe abaamuvaamu ebyo bye twamuviiramu bye bino. Era abadde nga abiwulira nti ekisooka twateekayo abantu tutalina kuteekayo olw'obusungu nti twaswaza gavumenti. This time twetaaga abantu abali intellectual. Okay. This time twetaaga abantu abayivu. Twetaaga abantu abalina omutima ogulumirirwa ensi yaabwe. Kati otunuulira Blasio Mukasa talumirirwa nsi ye. Munnange. Otunuulira Kanso Nalukoola. Blasio mukwano gwange nnyo simulinaako buzibu. Naye bwe tuti bwe twawuzanga gundi. Agenda kulwanirira mmwe bannamawulire. So oyo Bashiri mufu naawe. Ffeffe twasooka n'omulonda muwujja. N'omugenzi kati nno kankulayo kya Bashiri. N'omugenzi Ssegirinya yasasuliranga Bashiri hotel oba lodge mwe yasulanga, lumu mwe yasulanga emisana n'ekyeggulo ng'amugulira ng'anoonya akalulu. Nkubuulira amazima, Bashiri ate n'agenda kufuna ssente za ssale ezimuyambako mu kalulu. Yasooka omuteekamu ssente yali omugenzi Ssegirinya. Kubanga baali bafunayo dda akasente kaabwe ate nga ne Ssegirinya bali dda Haspa bamuwayo akasente. Kambuze mwatono Lule Bombo Road. Kati tugeze NUP yabadde awo ku kisaawe kati baddako. Ye bagenda kutalaaga omwo mwennyini mu Kawempe. Omwo mwonna. Balina kutalaaga omwo constituency omwo mwonna. Naye gwe ky'olina omanya kiri kimu nti mmwe nze ngenda ate ngenda kubagamba mmwe abajjaati mwe abakola ebyo bye mulina okukola. Abajjaati ebyo byonna mubikole naye ate muli batiitiizi. Kubanga ba ADF gye bali e Congo ne mutyayo. Rwanda ebaliko ebakolako. Rwanda ye Rwanda. Mpozi wao ne general Ekyatalabyeko wajja ati nga alinnye ku mmotoka. Kati tutegeera abatujju bali awo. Oyo wajja ati yalinga alingizanga n'abakazi nga banaaba. Ekikolwa kye yakoze alabika yalingizanga n'abakazi nga banaaba. Ye banerindako. Ate musajja mutiitiizi nnyo, manyi mbuuza lwaki. Yabadde ayagala mawulire. Yabadde ayagala kulaga bakamaabe nti waakabi, nti komando. Naye ssebo wajja ati mbadde nsaba owalampeko akazimba obuuke okuva ku fula esooka ogwewo ku fula ey'okubiri. Babikola baba traininga. Kyakoze. Nze mbalaba wali Ate ekyokubiri nsaba gwe wajja ati yawalampye ku mmotoka eyo n'otunuzaayo emmundu bw'oti. Lwakuba ne yabadde era ffala. Yabaddeyo ffala. Nkugambe teyasanze abaana. Teyasanze ttiimu. Njagala ogende olistinge o outlistinge enamba abaana ttiimu yakwatibwa e Kalangala. Olaba mwakwatibwa ati mwali banafu. Wuliriza. Olaba twakwatibwa ati twali banafu. Mwali banafu. Batukwatira lwaki batukwatira kazi ku kizinga e Kalangala? Goza weebuuze lwaki. Lwaki batukwata ng'eno mazzi? Lwaki we batukwatira ng'eno nnyanja n'eno nnyanja nga tolina gy'odda. Eno nabo tebatulaba. Ffe olaba awo Kyagulanyi we yagendedde awo we bakubidde abantu. Abo bonna abaana babadde awo bafala. Ky'ova olaba nti the other time ky'ova olaba abo abaana oyo tawa bayagala dda omulemaza dda 2021. Yasumatuka emirundi egyo omulemaza oyo tawa gw'olaba. Oyo tawa n'omulala gwe bayitanga Giant ne gubayita Ashraf Security be baana abasurvivinga obuvune obw'amaanyi emirundi n'emirundi egiwera olw'ensonga nti baali balina eggaali eyaffe. Nti we twasalangawo nti tumuvinga kwabanga kumuvinga neomunaatukuba ekyenkana kite ne mutukuba ne paper spray ne batya abo ba Edi babakubanga paper spray nga badduka baddukawo ne bayingira emmotoka ne baleka Kyagulanyi awo. Edi Mutwe Kyagulanyi bawo ba Edi Mutwe nze nkuwulira amazima. Abo ba Edi Mutwe wuliriza abo ba Edi Mutwe no nani ono Kivumbi Akireo abo abakuba paper spray nga baddukawo ne badda eri. Si sikugambye nze naye nkugambye nali nasigalangawo naye nkugambye ffe ne tusigalawo. Nkugambye ttiimu gye baakwatira enkalangala baalina ensonga lwaki baagikwata. Nti twali bamalirivu, nti ffe twali tumanyi omuntu omu Kyagulanyi. Era ffe twali twalayira nga tugamba ffe tufa naye. Kubanga ebiseera ebyo Kyagulanyi teyalina wuliriza ebiseera ebyo Kyagulanyi teyali munnabyabufuzi, yali revolutionalist nga tannafuuka politician. Kati right now is an activist, is a politician and is a revolutionalist. Kati alina ebintu bisatu ate tekisoboka, tosobola beera bisatu, olina kubeera kimu. Obanga oli activist olina kubeera activist, obanga oli politician olina kubeera politician, obanga oli revolutionalist olina kubeera revolutionalist. Kyagulanyi ng'akyali mu people power, ng'akyali mu ffe aba people power abataalina kibiina, abaali nani partisan, abataalina kibiina kya byabufuzi kyonna, ng'oba NRM anti twala tugende NUP byani byani nga tuli byonna. Naye eggwanga lino lirumirirwa abaali ba activist, I mean abaali ba revolutionalist. Kyagulanyi yali revolutionalist n'azimba ttiimu ye yaba revolutionalist ffe. Abo bonna battawa. Olimirira eggwanga lino. Yes. Okimanyi nti omuntu musobola okulaba buli kimu kyonna ekiriwo nga mugenda bugenzi mu maaso. Bwe mumala okukwata obuyinza ne mukamwetereza oluvannyuma. Naye buli we mwerumaaluma eno. Ate tunakwerumaaluma. Ffe twagamba twagamba politicians ne ba activist mugende mu maaso n'ekibiina kyammwe ekya NUP. No, nze nnoonyeza omuntu akoze obulungi. Abannabyabufuzi mwe abalina ekibiina nti nze ndi wa NUP, ndi wa NRM, ndi wa kimwe, mugende mu maaso ne politics wammwe. Ffe ba revolutionalist abaagala enkyukakyuka, enkyukakyuka nga teriiko nti ono oba ono, waba ffe twagala president mupya, bannankyukakyuka be ba revolutionalist. Nkugambye ffe twali tutamba ne Kyagulanyi, ebibaawo bonna bonna abo mbabajja tetwali tetubamanyi nga tubayitamu. Gwegenda noonya vidiyo zedda, gwe zinoonya vidiyo bazikulage. Awo nga bakuba abaana ebyo, bakubye abaana ebyo. Nalabanga bwe babasibiranga abantu nga muyita ate ewalala mu Kati oyo Tawa oyo omulaba bamumenye ekigere. Oyo Tawa, oyo Tawa bayitako bawa bawa ono omugenzi Sobbi omulimu, ne bawa Sobbi omulimu, Sobbi najja ne ttiimu ye ey'abavubuka abakubi. Sobbi ne bajja nga bakuumibwa poliisi. Waliwo emmotoka emmamba ebeera awo ku CPS, n'olumu yabeeranga awo ebwayise, eyo emmamba eya kikuusikuusi ya blue, naye nga blue omusiiwuufu. Aa, si blue, grey, eringa grey, eringa grey, eringa blue, eri awo grey omusiiwuufu, nga sibo ebagobera n'obagoberera. Abavubuka abo ne bajja batandika okukubagana naffe, netukubagana abavubuka abo. Waliwo omuvubuka omu ayagala kuyuza Tawa nga ayambadde ebyuma wano birimu obanga engeri y'emisumaali, n'ayagala akube Tawa oluba. Tawa yagivaamu bw'ati n'amiisinga Tawa, n'alyoka amukuba right, omuvubuka n'agwa wansi, n'agenda nga talantuka, n'adduka. Yamukuba right n'atalantuka, n'agwa, n'agwa. Baserikale ne bamukwata ne bamuyingiza ne bamukuumira omwo. N'abaana ne batandika obbakuba bonna bonna bonna, ne babakuba ne badduka ne bayingiza mu ekyo ekimotoka bonna, baana nga 7. Kati oyo akuba right ate kati gwe bamenye okugulu. Nkugambe kati okumuoza oza taddewo ajja kudda. Oyo Tawa newasigaza okugulu kumu. Oyo Tawa ya mumalirivu, oyo revolutionalist, si wa NUP. Nze nkuwulira abaana, waliwo omulala bamuyita John. Waliwo aba NUP bannabyabufuzi, ba activist na ba politicians. Abaana nze nsobola okubuulira abaana abalimu ba revolutionalist, abaana nga bo baagala nkyukakyuka, balala bebo batawa. Waliwo omulala bamuyita John, bamugje namu oli John amanyo n'akubira Kyagulanyi baayi. Kyagulanyi agenda olaba omwana abadde nga ku abadde omu ku ba bodyguard be abadde bamukuuma, yamusanga bamumenya okugulu, bamugjamu n'amannyo. Mbaale bamugatta we bati nga bablockinga motoka ya Kyagulanyi, baagala mujjamu Kyagulanyi mu mmotoka, naleeta kabangali. Omwana n'agezaako okusindika oluggi bwaluti nga lulemerako Kyagulanyi, baleme duggula kumugjamu, nga lwanira Kyagulanyi, ne bamukoona okugulu ne bakumenya. Bamuyita John, bamukoona okugulu ne bamugjamu n'amannyo abiri. Bambi n'alinnya emmotoka n'akomawo n'ajja e Kampala ne bamujjanjaba. Tuba tuddeyo bwe tuti tumusanga, twamusanga oba mu Gayazaawo, era naye yalaba nga kyakonveya Kyagulanyi ejja, ng'akeera n'ateeka akatebe ebweru kulaba ku mukama we, kulaba ku muntu gw'abadde alwanirira, n'amukubira kajjambo. Kyagulanyi aba ayitawo n'amuli n'alengera John nga ataddeko simayiro nga talina mannyo, n'abuuza oyo si tetubaddenga naye? Tumugamba tubaddenga naye, tubaddenga naye, naye abasajja bamutomedde, bamumenya okugulu ne bamuggyamu n'amannyo. Kyagulanyi ne yeewuunya nnyo nnyo, n'agamba ama mbadde nga sikyamulaba ku ttiimu, nti yali yadde yagenda kwejjanjaba, naye nga tewali nti oba Kyagulanyi yamuweereza ssente z'okumujjanjaba, wabula ssente ye na ssente za famire ye. Paka nakati John simanyi waali. Okitegedde? Abaana bangi ba revolutionalist bangi nga tebali abo n'abamaki tebali ba revolutionalist, lwakuba nti bano bennyini ba chairman Nyanzi ne Louis Lubongoya babakozesa ebyo by'okugenda yokya bipiira, kola biki, ate nga babawa ne ssente, ate be babavaamu ne babasiba. Ne ba revolutionaries abaali ku mulamu omutuufu abataakola violence, oyo wa kisiru mu basajja bano be baffe tukyaliwo, tuli balamu, era ffe tukyayayana. Ate mwe temwayiwangawo mubiri, kyova gwe oli mulamu. Tojja muli mubiri ki gwe oyagala tuyiwewo? Ffe twali tulina kukuuma Kyagulanyi kulaba nti mulamu, tafuna buvune. Nti oyo Tawa batusibira mu kkubo nga tuva embaala eyo, ne batusibira mu kkubo okuva saawa 11 paka saawa 8 ogw'ekiro, ne basooka ziwera zigenda okuwera saawa nga 6 Naye nga awo. sikulaba kuwadde enkovu. Ne batukuba emiggo, ne batu omanyi Owa gwali okwata omanyi kamera. Munnamawulire Omanyi munnamawulire abaana abali ku ttiimu ya Kyagulanyi abaddala Kyagulanyi addemu abanoonya abaana gye bali, naye abo amanyi yeebuuze lwaki abaana bamuvaamu. Akyebuuze yatuuka ave mu bino ebyokugamba nti bagenda bagende kasa nina abalala bangi bajja bayiika. Abajja abayiika beobola ne bakuba akebe ka teargas kamu ne bateekako emisinde. Bakuba katiya kali ne bafusoja bakubya katiya akagundi ka teargas kamu ne bakuba amasasi. Bakubanga amasasi nga ffe tulonda bulonzi bisosonkole. Gwe kikyoyogerako? Bakubanga amasasi nga ffe tusonga busonzi. Akivaamu yakiyita ekyato. Bakubanga teargas babusuulawo ne tubukola ne tubuzaayo eri. Naye kati ssaawa zino bakuba teargas bafuuse abaana bonna emisinde n'ogenda okulaba nga tewali basudde amasimu, basudde engatto, ogenda olaba nga sapatu bazisudde awo, bafuuse nga bataddeko emisinde. Bafuutu sooja emisinde gye batutte ninga kati mwe bafuutu sooja kiki ekibaddusa? Musonge embeere. Nogane bano bafuutu soja ki tagenda kuddamu funa ttiimu nga gye yalina 2020. Nze kuwulira amazima. Maama addeyo yeebuuze nti ttiimu gye baakwata abaana be baakwata ttiimu y'e Kalangala, where are these people? Yeebuuze. Ali muyinza okuba mwalina enkwe n'abadduka. Tewali nkwe zaamwo. Enkwe zisinga ezizze ez'abo abamwetoolodde abaatuwangayo ne batuwayo amannya gaffe ne tukubwa emigo ne tusibwa. Nga sikulabako Bombolodi wadde akabale. Anti nze sikaaba nnaku. Nze saagenda mu tewafuna wadde kikadaama. Saagenda mu sitwago. Kyagulanyi kumpa ssente. Kyova nti ffe twalina ezaffe. Kyova ffe twateekamu ezaffe. N'ezo chairman ennyanza ezaffe ze yatwaliramu era nkyamubanja miliyoni zange 5 ez'okutimba ebipande. Ezo nazesondera nzikuwe. Sijja kukulimba. Tozimpa, njagala ye yennyini nnyini ampe ssente zange oyo Nyanza. Talina agenda mu kalulu. Akaawa. Ffe kati nno akalulu waneesimba ate waneesimba ne kuwa NRM n'owa independent. Nja kunoonya owa independent gwe mba nkubira akalulu. Mbugo okuwuliza okusinga Nyanza. Yes. Abamanyi Nyanza bamumanyi lwakuba nti abamu tebaagala kumwogerako olw'ensonga tebaagala Kyagulanyi abanyiigire. Naye kati ffe abatafaayo babatunyiiga batunyiigira. Tumwogerako kubanga ffe tumumanyi bye yali atukoze. Tulina obulumi bwaffe. Tosobola kubanga gw'omu gw'owa abaana ssente bakole balina okukola. Ne muziririzinga gwe ne Lubongoya ne mulirizinga ssente abaana bagende bakole ebyo bye mwagala bakole ne mubawa ssente. Kyokka ate mubamu wegiwunya ate mmwe muwaayo abaana be muwadde ssente. Nina ka video ke nalabye olunaku lw'eggulo. Kyolaba bannaye amagye mazibu. Nalabye omukyala ng'asika abajja ati ng'alinga asika batabani be. Oyo gwe nakugambye. Oyo omukyala nalabye nawadde omukyala oyo credit. Bannayuganda mwebaze pulezidenti w'eggwanga ate okuteeka abakyala mu professionalism. Tulina abakyala nga ba state, tulina abakyala nga balamuzi, tulina abakyala nga bali mu poliisi, tulina abakyala ba komando. Oyo omukazi komando wa SFC is a commander. Yasisa abajja ati nga asika obukutiya. Omukazi nze oyo nakubidde essimu ne nkugamba, nakubidde essimu nga nkugamba laba omukyala oyo nga njagala olabe ku mukyala, njagala omwerabireko. Kubanga gwe jjukira obakube butiya gaasi n'oyingira mu mmotoka ne weekweka. Nze ne nkugamba vaayo jangu olabe ku mukyalo. Nze nadde wali nga nyumira bunyumiro, nze nadde just ekyantutteyo. Nze nagenze kulaba futu soja mwabadde bakola zi parade nga mulaga nti muli bakabi kiki muyinza okukola. Nejjolo nakizudde. Ekyokubiri nabadde ngenze kulaba professionalism eri mu joint force kiki bayinza okukola. Nga ngenze okulaba bano abantu bagenda kwongera kuwa Nalukola ne Kyagulanyi buwagizi oba bagenda kumuswaza kumukendeeza buwagizi. Research enyi nabagenza okukola. Byonna walabye ki? Kyenalabye ekyasoose Bafoot soldier bamazeeko amaanyi, era nategedde nti Kyagulanyi talina ttiimu eri gye yasooka okuba nayo 2021, alina bawagizi, talina balwanyi. Kyagulanyi tolina balwanyi, olina bawagizi, tolina ba revolutionalist, olina ba activist. Ekyo kimanye, ekyo nkigambye. Ekyokubiri, police oba joint force nga bwe mwakoze, mwakoze kyamaanyi okwongera hype ya Kyagulanyi okubeera waggulu. Mwayongedde hype Nalukoola. Nalukoola mwayongedde okumutunda ennyo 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 nnyo. Naye luli oba ba foot soldier mmwe abasookawo mwayo oba mwali temunyirira, bano nga babambala banyirira nnyo. Anti abamu kati kankule woolaba ba foot soldier 5, ba foot soldier 3 ba Yoweri Kaguta Museveni. Anti nkubuulidde, gwe ba foot soldier 5, 3 baba ba Yoweri Kaguta Museveni ba state, babiri be ba Kyagulanyi. Kino nze nkikubuulidde, nkikubuulidde. Kaakati ne mubala n'abo abakwata live, n'abo abakwata live balowooza mbu bakwata live bali ku gundi ku Kyagulanyi biki biki. 50% ba state. Era kyova olaba nti bayambako state okwidentifyinga abakuba abasirikale amayinja. Kyova olaba ate bennyini boogaba amawulire. Sikugamba amawulire, nkugambye aba live. Njawudde ba journalist sebo n'aba live bulijjo be bamanyi babakube. Kati okimanyi, kankubuulire, okimanyi nti mbega state weba ekima mbega waayo ng'ali mu NUP, egenda mukimira mu drone, egenda mukuba emiggo, emuteeke mu drone, emutwale agende alipootinge, abo bawe information gy'ayagala, bamale bamusuule ku kkubo nga mbega waabwe. Mumale mumukime, mudde mumusembeze, ate mumuteeke ne munda dipa ayongere obbabega nga Sauda Madada. Sijja biwuliriza ebyo, tomwagala bwagazi. Kakati nze kankubuulire, nze nina ba foot soldier bemmanyi nga tebayingiranga nako kukomera, naye nga bali ku Kyagulanyi bwe bati, ate nga bakyasinze n'effujjo. Kyenkugambye, revolutionalist omutuufu oba omuntu omutuufu agenda okuggyako omukulembeze aliko, alina kuba mu kkomera, alina kuba bweru wa ggwanga. Tosobola kubeera. Abalumbi babeera erimu bagamba ne mpuliriza, komawo olwanire eno. Tosobola kubeera threat ku gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni noba ng'osobola n'okugenda mu restaurant n'olyamu emmere, noba ng'osobola okugenda mu bbaala n'onywa bbiya, noba ng'osobola okutumya okukwata essimu yo bw'oti n'otumya emmere mu KFC ne bagikuleetera delivery. Kati kiza ne Bobi Wine kitegeeza kyekyo, kuba Bobi Wine alina kuba bwe. Nze sinnamwogerako, nvaako. Gweyogedde Bobi Wine, nze waisi mbadde simumanyi mumwogerako. Nze nkugambye, nze nkugambye. Kati ani agenda obeera ku Bobi Wine nga mmwe mwali abakambwe ng'ate ogaye balina kuba bweru? Ababeera ku Bobi Wine kyawukana. Gweyagala babasibe. Ffe tebatusiba. Ate babasiba ng'ogaba bumodi. Tebatusiba. Bwe babasiba ng'ogaba awala abamusudde. Ojja kutya. Tekisoboka. Nze nkuwadde kyakulabirako bannaye, era nze ngaye bannaye, nze kankubulire. Mukkirize omukulembeze abafuga bafuga afe. Katonda abayamba bawewe mukulembeze, kubanga yenengezaako okukugamba. Ennaku z'omwezi nga 8 Sunset Gardens erina abayimbi King Sir, Maureen Nantume, Saako ne Kalo Nantongo. Okuyingira zijja kuba 1,000. 8 Women's Day lugenda kuba lwa 6 this week. Genda ku Sunset Gardens, ate director yatugende ne transport. Abatalina ntambula costa zigenda beerawo, drone zigenda kubeerawo. Si ziri drone ze mumanyi ez'omu kibuga, zino drone zibatwala mu kivvulo. Okuyingira 1,000 3 saako n'emitwalo 3. Oyogedde drone n'ozijukiza. Okimanyi nti abasajja bano boonona ssente z'omuwi w'omusolo. Ne mweta drone 5. Ku Nalukoola just MP Kawempe ne muta drone 5 nga zikola ki? Zikuba drive kisi kuyitamu kutisa butisa bantu, kuteekawo insecurity nga balinga abaga kyokka baba bagenda Konyi yabalemu okukwata ba ADF bali eri bakyali Konyi yeetonda, Konyi bamukuba nnyo. Ne muleeta drone ku Nalukoola, ne muleeta GS ku baana bambadde red red, abaana bambadde obwambazi red red, just overall za red ne mbaleeta mu drone. Abaana ate abaana banyumidde batandise n'okukola eza black eza jati kanazo kale kabazambale anti mwe mutandise obibaleeta kabazambale kale nazo mubakube mubakubire ate okwambala black anti anti babalemeseza red kati kabambale black era banaava mu black nga bambala white kale kala zonna nga zifuuka z'amagye. Era nammwe mutuyambe mukole uniform, mukole uniform, mukole uniform combat nga za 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 UPDF oba police nga za red, mukole muzikole neza black, mukole neza white, zonna muzikole tumanye nti kati uniform ebiina byo byobufuzi birina kwambala colors ezo. Nene mweta drone 5 ku Nalukoola, ne mweta drone 5 ku Kyagulanyi just okuvaayo okugenda e Kawempe, drone 5. Mukimanyi nti kye mwakoze mwalaze nti Kyagulanyi ye president owokubiri mu ggwanga lino. Okimanyi nti kye baakoze kiraga nti Kyagulanyi naye afuga eggwanga lino. Ebyaddala kye baakoze ago amagye ge baleese galeetebwa awantu nga bagala leetawo pulezidenti ng'ate wateeberezebwa okubaawo abatujju. Nze ekyamazeemu mweno leeta joint force. Olaba President Museveni bw'aba alina waayita basiba emmotoka zonna. Era kye bakoze ku Kyagulanyi basibye emmotoka ne wasigalawo weemu yokka Katonda ne bali bagenda ne bali bane bannayuganda batulaba banne bintu bijjemu kati olubalaato. President Yoweri Kaguta Museveni yakkiriza nti afuga eggwanga ne Kyagulanyi. Ebyaddala kubanga we baali bagenda okusaakinga basibyewo n'eno nze nagenda nga nensanga bonna basibyewo. Ekyo so kikola ku muntu nga talina makulu. Ekitegeeza Kyagulanyi alina amakulu. Era ekitegeeza Kyagulanyi ku ggwanga lino yaba actually mufugira ku pace ye. Ebyaddala era president abantu bonna ba advisors bo bonna bagobe bayiwe, ba advisors bo bonna bayiwe bagobe. Police kyegezaako okukugamba kituufu. Police olaba police bino ebintu bakola lwakuba nti balina okukola naye babiraba nti si bituufu. Police bagikakabukasa okukola bye balina okukola, naye ba advisors abali mu magye, aba ba advisors abali mu magye ne ba advisors abali politically ba advisors abo bonna bonna president w'eggwanga bagobe bonna bafu, kubanga bakuleetedde okulaga nti Kyagulanyi yakufuga. Oli ku limooti ya Kyagulanyi ssaawa zino, ssaawa zino eggwanga mulifuga ne Kyagulanyi. Tosobola kuziba nguudo ku lwa Kyagulanyi, tosobola kuleeta joint force oba joint yes it's a joint force n'ogireeta ku lwa Kyagulanyi, kubanga joint force eyo nobeerawo noba ne ba CID noba ba FFU noba ne police kaki noba ne anti-terrorism noba ne CMI noba ne ISO noba ne CI noba ne JAT noba ne UPDF noba ne SFC PISO noba ne military noba ne PISO ISO MISO DISO FASO JUSO DASO CAPSO noba ne agency zonna noba ne ba RDC ba RCC noba ne ba ne zijja ku Nalukoola ne Kyagulanyi. Ne chairman w'ekitundu yabaddewo naye agenda olondamu abantu bamanyi kubanga kakati RDC yabaddewo kitegeeza RDC yabeera president mu kitundu, yabakiikirira ye president w'abanaku, yabakiikirira ye mumaka wa president. Kitegeeza RDC wali president yabaaliwo. Kati kitegeeza naye wennyini nnyini president wabaddewo. President ng'okola ki kulaale ya Kyagulanyi? President yabadde sokoleke President RDC wabeera kulaale ya Kyagulanyi, President yabaaliwo, President Yoweri Kaguta Museveni abadde okola ki kulaale ya Kyagulanyi? Kitegeeza President Yoweri Kaguta Museveni goganye buganye kulangira Kyagulanyi, mulangirire kiggwe. Lakola ebintu bibiri, langira Kyagulanyi ogambe nti Kyagulanyi tongoba, tolya bintu byange, tonyingira, tokola ki, family yange giveeko, abantu bange baveeko, no ba stating byonna kino tokikola. Tugende mu agreement, Kyagulanyi tumugambe, omusajja akugambe eno tokwata, eno tokwata, eno tokwatayo. Tandika okuziba enguudo, tandika okuzimba amasomero, tandika okuzimba amalwaliro, tandika okukola enguudo, atandika okufuga. Kuba tosobola kuleeta majje ago gonna gonna n'ogaleeta ku Kyagulanyi. Watulaze nti ddala Kyagulanyi ofuga naye. Summit Gardens esangibwa Matugga mu Kito. Ate nekyakye ngenda okwebaza, ngenda kwebaza amagye, mwebale ku training abakazi. Ngenda kwebaza yenna commandant wa amagye oba SFC oba UPDF, bannaye UPDF eyaddala eva mwene erina eya CDF General Muhoozi. Siganye, it's okay, it's okay. Oba CDF webale ku training abakyala. Nze yenna training abakyala ngenda kumwebaza. Oba CDF Kanyarugaba, oba President Yoweri Kaguta Museveni, oba ani yenna jeno nga goli eyo go training abakyala bano. Nkwebaza webale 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 ddala. Abakyala we ba training babeera balina amazima, abakyala ba training baba balina omutima. Omukyala yalabye abasajja bajja ati nga bakuba abaana ba Nuupu, n'alaba nga kyebakola kireeta ekifaananyi ekibi. Yabukutte nga buseenene, yabukutte nga King Kong. Oli omukazi yabadde King Kong, yakutte obwajja ati obwo obwajja ati obwo obukawadi obwo ne bumasiki bwabwe, yakakutte ku mugongo bwati kaka, n'akakwata kaka, n'asooka abuseka bwati, n'abuzza ebbali n'abukasuka eri, akanasooka akakubirawo oluyaba. Gwe balabye nakugambe jangu olabe, banne nanyumiddwa. Anti ekikulu oli mutiitiizi, ekikulu oli mutiitiizi. Ffe tulina onnyumiza abaliwo nti bali bafa. Banne oli mutiitiizi, kyogamba we buziba ekiro opama mu nnyumba. Oseka ki? Summit Gardens esangibwa Matugga. Gamba ye oba nedda? Obudde obuzibu opama mu nnyumba. Banne mweba omukazi yankwatidde obwajja ati bubiri bwati, n'abukasuka n'obutandika n'obukuba empi. Mwebale ku training abakyala. Summit Gardens esangibwa Matugga mu Kito. Tuukayo osobola okuba nga oteekerayo emikolo emirungi ennyo emirala. Nga tuwumbawumba Lule Bombo Road. Banna TikToker babaddeko ggulu ne babalambuza buli kimu n'ebigambo bye baafukumuse. Uganda y'amaanyi ekola bino na bino. Bobi Wine gwolemesezza Kampala omukola, alaba ggulu enguudo we bazikoze. Omusajja yabadde ku TikTok yayogedde akantu, yagambye naye bannaggulu tebaliiyo okusobola kwogerera bintu ebyo, okusinga okuteeta Abaganda okuva eno ne bagenda ate bo boogerera eggulu. Lwaki tebasigadde ne boogerera eno ebyabwe? Bannayuganda nti mugenda okutegeera ki kino kiri kimu. President Yoweri Kaguta Museveni si yakoze eggulu, General Saleh. Era mwebaze General Saleh kubanga era General Saleh taba on behalf of General Saleh. Nze kyenkugambe lino eggwanga ligabane. General Saleh kyayogera kyekyo, okitegedde? General Saleh mumwebaze nnyo, mwebaze nti gavumenti eno erina abasajja abaalwana abakyali ku mulamwa, mwebaze. Naye lwakuba nti si be bali buli wamu, ate si balina oleeta amaddagala malwaliro basi buli omu alinako waakoma. Naye mwebaze nnyo General Saleh. Era mu bannayuganda mubeere ba mukisa nnyo nti mukyalina General Saleh. Ggulu ekoleddwa General Saleh. General Saleh yakiraba nti abantu bano ab'eggulu babonaabona, abantu bano mu lutalo lwa Kkonyi biki biki, oba bayekera baavaawo, oba baava mu sayidi, nga abalala bagamba baava mu sayidi ya gavumenti, abalala bagamba baava mu sayidi eri. Naye tukitwale nti bonna mu sayidi gye baavaamu. Abayekera baatandika okusala abantu b'eggulu ne basalako emimwa ne basalako amatu. Ggulu oyo gy'olaba yabonaabona, yakosebwa nnyo mu lutalo. Gulu eyo gy'olaba, Northern Uganda eyo gy'olaba, yabonaabona nnyo mu lutalo. Northern Uganda yayina abasajja ab'amaanyi era abalwanyi, naye Northern Uganda yakkakkanya, ng'ekyagikakkanya gavumenti yagikkakkanya. Northern Uganda erina abasajja abayimirira ku kigambo kyabwe. Northern Uganda erina abasajja batalina nkwe. Northern Uganda erina abasajja bamalirivu. Northern Uganda erina abasajja abalina amazima. Mmwe bano abaana abaffe abaawano Bannayuganda, abaana abaawano Abaganda abaawano, mmwe Abaganda abaawano abaana abaffe mulina enkwe, mulina emirulu, mulina bannanfuusi, temwagaliza, mulina enge, aye temwagala nkulaakulana, ate mulina emirulu, ate muli bali banguzi, ekitali ku basajja b'omu Northern Uganda n'ab'omu Soroti. Era kyova olaba nze muwala wange musomeseza mu Soroti, asomera Soroti, asomera eyo. N'abasajja ogenda muwabeeyo. Kino kirala kisobose, ekirala kisobose. Abasajja b'eggulu baamanya nti gavumenti eno etubonyaabonyeza ne tugiggyeemu kaki, bagiteeka ku nninga. Balina kokasi yaabwe ya Northern Uganda, kokasi yaabwe ekola okusinga kokasi yaffe eya Buganda. Kokasi ya Northern Uganda ebanja, kokasi ya Northern Uganda yagaana okwokya amanda ne kibaawo. Chief Justice omujjukira kyeyayogera. Abasajja abamalirivu batuuka ku nsonga z'omu Northern Uganda, bajjamu entalo zonna zonna ezibalinamu wakati waabwe ne babeera muntu omu. Era baleetedde Genosale okukola enguudo zaabwe, era ebyo bye baasaba Genosale. Genosale yasooka wano Nakaseke, yasooka eno waffe Kapeeka. Naye olw'okuba eno waffe bali mu kulwanira amataka, ate amataka ne ge balwanira Abaganda ffe ffennyini ffe tuleeta kibba ttaka nti batandikira mu famire zaffe. Bagamba abeera lule n'aleeta gwaleese lule n'atandika bw'ati n'atandika olwanisa baganda be, bwe bityo bwe bitambula. Kati entalo z'e Nakaseke zaagaana okuggwa ez'amataka. Lubalusewa TV, mazima ku mazima.